ye maanyi. Nze nkozesa nnyo okwebuuza. Nineebuuzaako wamukama wange n'abantu abalala ne bagamba nti baleeta ssente. Naye kati bwe bazireeta tukola tutya? Pulezidenti nanga nti tulina akawunti. Tulina akawunti ya private sector we babadde bateeka ssente. Era ndowooza na zino bwe babazisa. Kale nninda abagenyi bange ne bajja. Baze nabo balina ekirowoozo nga bo bambi. Kati tuzina akawunti. Akawunti eno egenda kubeerako signature omu ku baminisita bo. And therefore, bijja kuba bulungi. Ko nze nedda. Nedda. Kubanga president yangambye tugenda kukozesa eno akawunti. Eyakatongole ejjukira akawunti eyo ebaddewo kubaŋŋanyiza ssente ziri. Era ne kikolebwa. Ne wabaawo delays ezabadde mu office katono. Ngenda okuva nga bw'omanyi meetings ezibeerawo mu Prime Minister's office. Ngenda okuddeya mu office okumaliriza nsanga Ham akyatudde. Niŋŋamba ati ono nga tannagenda. Tyalinza akalalu ye metro city ko nze mugikole. Bwe bagireese ngenza okulaba nga bagamba nti ssente ziri mu office yange. Ninga zikyali wano. Ate nga bagamba zi banking. Kiki ekiremeseza nti banka azigale. Banka azigale? Waliwo banka yonna mu Uganda wanaiza okugaana okubankinga miliyoni 5.3 nga nkwata ssimu nga nkuba mu banka ya Stanbic eri Garden City. That manager is my friend. Na nimugamba please organize and bring me money. Ngenda okufuluma ebweru nga bangamba waliyo ekimotoka bakiyita billion van tezitwala kwanza tezitwalawo ate bagambye banka azigale. Kozetatenda tuteke sente zenda student okusula kati bakona lutusula tuteke emmotoka yange nezitwala mu banka. Bade bagala zitemu. Simanyi. Bayinza okuba nabo bade bagezaako okuzitaasa simanyi. Naye ako bwe kaba kabadde kagwa nakabuuse. Kugamba mukuwetegereza kukitegeeza nti weetaaga okubeera n'eriiso nga jjajja.